Zula amazima nukuchena ya Fazula amazima express nduma nukakane le anibogi wa gaida gaida chema mandi ya bauta olinaku wa kuna iya olinaku zo mwezi meka waitini iya wanange ama wanta wali uman wanta wali amda jona genza nukula chapati sicha ndama na wawo banja siyaza utomboi mbao ndama genza ukula chapati na ndiyo wadjadeo wali yako ye chulu Ya tumusa, nuli na ajijira wati ni samula butu. Tuna anyo chivyo serious. Wantawali Oman, wantawali Abu Dhabi, wantawali Qatar, wantawali Jordan, wantawali Kuwait, wantawali Bahrain, I love you so much. Wantawali Muamerica, I love you so much. Wali wanamukutaka, I love you so much. Wali mwa Australia, wali mu Canada, wali Netherlands, wana mwana jemuli mbagala nyo, mbagali dala. Nduma ukakaze the unbogi mgaida gaida tiyo mwonde bauta, nga teacher ni mtesokola, wetuli mkukuta na he, barabara kabisa ati onakoro alero. Ndiko nacho hedia? Hebe singa vitoto. Hedia hawa. Mubinye. Hedia hawa, mbinyo. Mujuganda yonu. Wewe ni wodi, wodi ruda. Nzi ngede simba wa insula. Mani nzi wale mtu yusta chakula kwa kwenye giramu. Hmm. Wale mtu yusta chakula. Mani walue chidunga. Yata chidja kula ipatiyo na. Yata chidja mara kude. Hmm. Yata chidja kula wama ipatiyo na. Nzi nsimbi. Kwa wale kusimba? Kuduki. Ati ama nane wafuselo ya loya wa wabasomisa ah famisa kwa dana na bagula ko msango eh msango cho kwa sababu manyo goche tedezo bula kapira ni wataka kozisa manyo tsira ne baba debu nja da gina bukozisa ah sababu wo ino kuiwa mu mazi wo ino genda ka wete kese nange nange nakakasiza ngabuli chikachi ina kubanga te mwaba debu mwe ngawani Baina kuanga wapira wamplantize kwa plantinge. Toso wala kuwela na wapira wabona. Nenusulu kumi. Wabote gira? Wapira wabade wunji. Ah, ulichika. Wabade kisi. Azawade gundi bili. Chi? Anti yade kisi na hivi kabi bili. Akabulu dheni na haka. Nengo zimanyinyo. Akabulu na haka gray. Na haka gray. So, kwa ngaze loya tuli mukuteka teko msango okulaba ntino ekisoboka baida we. Ngongeri entufu nga tuvudde mu byokusaga. Oyo musajja ayinza okusinga msango. Omuwabira msango ki? Omusango gwa basobola okumuwabira. Gwa trespass. Abo ntagere. Yeah. Ata trespass asobola okulemera ko nga gambo li student we. Ataza mu coaching. Nzize kulaba ku student. Mpure teke ligano msume sokuchari labu student Hili hili Mwamu kuteta natuka mchikolwa In fact yo guy ya sovolo kuwaba Because ne messages mwusumo bulu unji Teziri mu section toba ya kwa serigambo binji nyo tino ba nenyingira nabunya yo Wane yofulumira mu nabunya Neda Obo ntegede So Chizibu nyo kuimplikatingu wa mtu buatio. Nti, yabada agenda kwa zisache chila gantu yabada agenda kwa waka kumuwana. Che chila gantu. Inifati ya sobala no kuwabila abazadi. Yeraza singana badoyo gai. Singana ba wazadi kati singawa ngena nabasiba. Okumusu waza, no mpublishinga, no atene badai kakono mkuba. Bokuwa to mtu mkuba. Amateka wagajewa aga mkuba Ngewa wafu kwa musango kwe picha Nani? Amanyatu wa wadagi aziku sisto mkuba Ati ya wadeo Ati katize, ati ya wadeo tamanyi Uwa wali, nga agena mulinda Loya Nga ati kwa wazeti ya kumukuma Ati kwa wazeti ya kumukuma Gwoma nyoti oba yabadazze kuchisito omukulu. Nga bachatinga naye. Ati era bagambye, ndebe nyinyi bagambye be babaddega bachatinga naye. Nti bachi zula ntino, ogayo na akwana omwana. Ne batandiko chatinga naye naye ku WhatsApp nga bamusendekereza okujja. Ekitegeeza naye katowatyanga naye akizula bwe sisita chatinga naye najja.
nga aze ku okwepicha sister. Eh. Nayo chisoboka. Eh. So, ebintu bino banage mu bijje mu amalala. Senfuma oli musajja muzira nnyo tugenda kugula mu ekubo. Ekubo lya Oxford Square. Eh. Senfuma Road. Eh. Sajja nga wala mu amalala. I don't know what I'm saying. I told you, ani oliye yampalanchi wangi mwe Saudi eh. Amina kutumideko nyo eh. Katuwafuka chali wangi eh. Wafuka chali wangi na era nazo zinatero kugwa au kutandike ko nazi so twampa munji nyaji ya gala mwezi wiki namba sia leta sebe mama mala leta sebe zitegereke Mariki wanje kana mushe ya lero I'm going to go to the flow. Ekisajja ekikulaga nno kifera munne bannange ekisajja ekiraba nga kiri simanyi ndi mu mpewo eno ndi mu America ndi mu Canada olaba omusajja mukulu alina olubuto lukomeri omuntu bannaye mu nsi ya Mukama muno omuntu gw'olowooza nti nno wakitiibwa mwegendereza abantu bano bannaye mwana muwala bamufera obukadde 17 ali ku kyeyo ali mu kiyumba ssente yazijja ku banne ye kwesa yagala kwetta bwesi kati mwegendeza abantu ono musajja mufere kati kenjogedde bwenti mugenda kuwulira omanyi kati abo abafere bwe bati babeerayo n'obusente bwabwe kati sente mufo ky'okusasula baziteeka mu babuloga ne mu banne akwata obukadde awo n'asasaanye kati ojja kulaba nga atandisa okugulira banne muvume umalu ne bwe munaavuba mugenda kusasula ono omwana Never when I go to a blogger, never when I call a chin, never when I call a chin, Nenda could make a shoe and to no group young way. Mwabani, overwork over which such a boy directly rebooted Denny. Over all you want, the Munogo Koregana and Uganda. Nenda Mutaka came ping when I get a bow of fun and you got a whooping. Oh, when I carry a mask and put it anger. Now we didn't get Nako and Pitam. Diriko manche chitegeza kadamo okumubu bako mkade 17 Chante nyingi na 17 17 atenge ezima zeoze kubane Atongu mutuwa kububu bako mkade 17 alimu chiyumba Ochimanyi babo bebafaka haba antu okweta Ya Omutu alabi na bila nga hoku yone genze Anna kukati ubaka kale wachiri akakade mtuwa lata Na yobu kade 17 Chuka chivi, chidieri simanyi zaidiyo na mumpeo, abagare mirimu. Kwa kweko,
video zo mwana ono bwati bwe yogedde soka mu videos na banyenyola embera jalimu emwami omaru kya tandika bwe kiti nali ndi awo ku TikTok na ndaba omusajja oyo nga postinga bya postinga nga ndaba biri mama kulu kati nentandika omugoberera wonatandika omugoberera nendaba nga kale nalina ekirooto nga njagala kukola ngendeko mu nsi ezo ezaakulaakulana nange nfuneko nga bwe nkyusaako obulamu nga nkooye okukola mu kiyumba kati omusajja oyo ng'apostinga bintu ebyo nga ndabira ddala nga birimu omulamwa kati nenyenda mu bokisi ye nenjogerako naye nemubuuza nti munnange nange ntandika process n'oyo omusajja nansindikira enamba y'oyo omusajja ali e Uganda nenjogera n'oyo n'angamba nti tewali mutawana n'ambuuza nti olina requirements ezeetaagisa nemugamba sirina requirement n'emu naye nemugamba ne passport sigirina nemugamba nti naye nina photocopy ya passport yange n'angamba tewali mutawana obanga olina photocopy ya passport ojja kuginsindikira tutandike process nange saali mubi nemusindikira passport n'ambuuza nti olina sente nemugamba nina sente ezitandikibwako nangamba nansaba nti musindikire sente nimusindikira sente ana musindikira sente sibo yatandika bwe twatuusa ku bukadde 10 omwami onene mubuuza omwami oyo Ivan nti munnange ku bukadde 10 kati saawa zino tutuuse wanange njagala kumanya we tutuuse ku bintu bino ku lwokuba sisobola kusindika sente nga simanyi we ntuuse ye nangamba nti buli kimu kiri mu kompyuta webanga bakunonye ojja kubifunira byonna mu embassy byo buli kimu kyonna kijja kuba nga kiriki kiri redi mu embassy neŋŋamba oke nansaba obukadde buna okuva lwe twatuuka mu 10 nayongeramu nansaba obukadde buna ne mbumusindikira ne bu ti bwe twaweza obukadde 14 nansaba nti no baagala geti paasi ne mubuuza ate kati geti paasi ya sente mmeka nangamba nti obukadde 3 nemugamba sebo seina sente obukadde 3 kati nkoze ntya nangamba nti nobanga toyina sente kati nkuyambe ntya nenfuba bulungi nnyo nenoonya obukadde 3 nembumuweereza nabuweereza obukadde 13 nga 27 omwezi gwa 11 nga saawa zaali saawa 9 n'ekitundu nezimuweereza olwamala okukwata sente omusajja oyo Ivan nangamba nti nooba ababadde bagenda okunona bagenze Jordan tolwangambye nti nno bali bagenze Jordan nangamba nti gumiikiriza enkya nga 28 bakunona nengamba tewali mutawaana naye nangamba nti weetegeke bakunona nensula nga neetegese buli kintu kyange kyonna nga ndi redi kukola ki kufuluma olwa 28 nenenda tewali olwa 29 nengamba iyi naye kati olwa 29 nensindika meseji tewali akwata nenkuba amasimu tewali akwata kati yeefudde naye meseji zange ngaazisoma azireka mu bluetick ngaazisoma azireka mu bluetick naye nalina omukwano gwange e Uganda nemugamba nti munnange sooka okubira ono omwami Ivan yeefudde kinga kati asirise mukwano gwange oyo ali e Uganda n'amukubira ku Ugandan line n'akwata oli bwe yamunyonyola nti gundi ne gundi omumanyi ali e Saudi nti ye yakkiriza bulungi teyagaana n'amugamba nti naye kiki ekigenda mu maaso ng'akati akusindikira meseji tokyakwata simu ne bwakukubira tokwata n'amuboggolera n'amuggyako n'okumuggyako kati nange wano we nagezaako okufollowinga tewali anziramu n'oli ali we UK gwe bayita Kato James nga tewali anziramu kintu kyonna bonna bonna baasirika tewali anziramu kati juzi wano ne we nakyusa layini eno kati gye nkozesa eno nengezaako okumukubira bwe namukubira n'akwata ng'amanyi kati bwe namukubira kweno namba juzi last week kali okuva okuva December paka kati tewali anyega ne bwensindika message tewali ne bambulokinga n'okumbulokinga kati juzi wano we nakyusa layini nenzijamu eri eye Saudi gye nali nkozesa nabo nenkyusa ene ye Uganda bampeereza okuva e Uganda layini nenteekako ku WhatsApp yange bwe namukubira n'akwata bulungi nnyo ng'amanyi nti mukasitoma omupya nemubuuza nze Florence onzijukira n'akkiriza bulungi nnyo nti ye
na yabwe na mwenye nageza kuku mwogo za nti ndo mnange sente zange bwa malo kwa gede wedeliki mu videos niyo gede na imu audio katika mwuguza akana na akatano akana na akatano bichi mazima evi aliwo umano ono umaziga manji inga akava bwati ati weanyonyo demu audio exactly bichi evi aliwo mami umaro wanji hello kia baleko sebo kale nyabu baleko kale sebo mwana umaro sababu yande uwa ninaeseo nina ulimu kaba chichi wanji Onsindi kida audio nga ukaba Kitufu ndute kabanga nga nkunonya nga mbade sobola kufuna uwe nkukunda nga esimu yebe ilako busy na yunga mpulira mfanzi kwa uo gwani ya manyanga yes because mzi nga Peter Florence ndiwa ni Saudi uwe nkorela buzi buchi chizi buchi angechiri wekiti umwezi ogwe kumi na gumu kale before that nali kuhundi ku social media wonga mpita ku TikTok actually naye waliwo omusajja gwe nali ngoberera nga ateekayo ebintu ebitegeerekeka nga ndowooza nti no omuntu ategeerekeka nga ayina omulamwa like those bamuyita Kato James Mulongo kati mwita mulongo kato na hindi yao yes ati nzasibira ku TikTok nga ateka yes kachi bila vio kutambuza abantu like he say that he's in America mwasibye mtia bana Uganda amanya gangi mpichiwa James Kato omulongo nga since they were New York City ndi mukota kasana kakati kuula banna Uganda mwenna abaagala okukolerako mu America abaagala okujja eno nga oyagala okukola ng'oyagala okukolera mu America toyina visa toyina ticket ntuukirira mu bwangu byonna byonna ngenda kuba nkuyambako ntuukirira nga gwe weetaaga okukola wenna gy'oli ng'oyagala okukola nga toyina bitambuliso bikuleeta ntuukirira mu bwangu nkukonekiting e Uganda ku muntu ayinza okukuyamba ku embase olabye ng'oyanguyibwa okujja wano ababakugamba nti nno tewali mirimu baba tebakwagaliza kukola nze ntuukirira mu bwangu gwe wenna ayagala okukola nga weetaaga okukolera mu America ekirooto kyo kituukirize ntuukirira mu bwangu emirimu weegiri era emirimu ngirina nze yenna yeetaaza okukola emirimu mbeera najo wano eno gwe wenna kasita weetaaga okukola even I can send you his messages like his messages and his videos I was like, let me try this person, maybe I can change it. Because I had that dream before, even if before I started this thing. Okay. So I was like, let me try this person, and I changed the job. I'm so tired of being in the house. Can you go back to start using in Uganda? Okay. Thank you. Well, Uganda, it will get a nice, pretty perfect. In the East. What is yes. Biaibo. Ndio kuna biaibo. Ndio mbaru msonyo wabanda. Kili faini mkwana. Kili faini okawa. Mpulina afa. Mpulina afa katina nyao. Nemuni nengenda mboksi ya kuhukuma nga ina nambaze. Nengenda mboksi ya nemuhuza. Nga jakala kutekere vio kutambule vio. Nga mpulina sijakala chuse kwa mulimu. Mbe wano nange mkika wantu kale ustekera nawe vimpevyo nari yao nenda na shindikira netuongera bulungi njongo uli ni omuntu nebo yogira kona ye omuntu alinga ali omulamu dalaga tasu katari moyaye na kwa muka teko kumami umaro mu umutajyo no ya mfere sete zango vukande kumina musavu munari Uganda bakola gana ne munari Uganda kati baandi saidi ngo kumbulo kinga mami umaro sente sente zali zange zona na ne wola bande kende mama jampulira mfa
banaye obukadde 17 obukadde okubajja muti okuwera 17 njagala onyinyonyole mukwano mpola kati kati kyali bwetiti webansindikira ntola nakuweereza bintu byabwe ansindikira gonde nti nabambuuza nti noinaojja kuddamu obimpereza simu yange ngira nnyo nembiyuwa ojja kumperezako ne video z'oyo omwana kale mukwano kyali bwetiti nebansindikira nti nebambuuza nti noina traveling documents ne mbagamba ati nedda pasipooti yange nayo natoloka nengirekayo ndi mukiyumba mukwano ate nga toyina passport okola kale wano nedda natoloka omanyi bw'otoloka abaana bangi batoloka tebalina passport olekayo passport kuloka bw'otuuka eno bosi wakuggyako passport otoloka oba totoloka na passport bosi waba agirina okitegeera naye nga nedda kati bw'otoloka kati like bw'otoloka ogenda mu bannayuganda banne ne mutandika okubaana bangi nnyo batolose ne mubeera awo nga waliwo abafuna emirimu weebijyo kati ekiyumba okimazeemu bbanga ki mwami w'omalo nze ndi mukazi mukozi ekiyumba kye nasookeramu nakubayo emyaka ebiri n'ekitundu nga sifuluma nga sigenda wantu wonna awo nendisaidinga ebintu nebisankala n'enkyusa kati wano wendi nakamalawo omwaka nze ndi mukazi mukozi sifuluma sikola ki mpa ku mulimo gwange kati nga mpulira omugongo bakaboni nayo efunye obuzibu okusitula ebintu bizito nagenda mu ddwaliro bagamba nti lekerawo okusitula ebintu ebizito naye nga tewaliwo osobola okulekera okusitula ebintu ebizito olina obisitula kuba oli mukozi okitegeera kati kyaliwo ekiti mukwanowalekayoabaanaewakenowaliabaana nina omwana omu mulenzi ate ng'agenda ayina okudda ku ssomero sirina yadde n'ekikumi sente zonna zagenda kuva lwe nafuna ekizibu ekyo omwezi ogwa 11 tyalina maanyi gakula tyalina maanyi gakula omusajja afudde bino bye bivaako abaana ne betta mwana neyekyawa neyewa obutwa oba neyekasuka n'agwa ku kizimbe n'afa bannanga amazima aga katonda mwami w'omumalo mbadde nfudde mu nyumba enera ali decided to kill myself abasajja ba just bamblocking bandi just decided to block me no response after getting their money okay so how did it start now I want to know okay it started like this so I was there on TikTok when I got to the numbers I called the man can you try to explain to me in Luganda kale nali mu TikTok numbers omusajja nenzifuna mu TikTok nengezaako okwogera naye mu bulamu ng'amanyi nti n'omuntu akola mirimu gye kale abateekayo emirimu gyabwe mu TikTok nga balinayogera mbw aliwa akola biki ebyo byokka byakutwala abaana kale ayogera nti nno ali buli muntu yena yeetaaga omwe okukyusa omulimu ng'ali oba oli Saudi oba Jordan oba weya tekyetaagisa gwe okudda e Uganda sobola okugobera ng'oli eyo gy'oli okitegeera nenamba ye lwaki sitandike eno process nga bwe ngira nga nsindikiriza emirimu gyange mpulampula nentandika nekiyingiramu So you contacted nga mu inbox ne mutandika okwogera exactly kati ye nemwogeramutandikirawa wetatandika yambuuza ntioli ready kyekibuuzo kyeyambuuza nemugamba yibwabanga ebyo nze nali njagalako okuva nedda naye nga siina wentandikira nagamba kale nze ngenda kuyamba ate ninaabe omuntu akolagana nange ali Uganda akolera mu embasi e Uganda American embasi e Uganda kati nagamba kyangu nyo nasindikira gundi like contact for the
yoyo msajja bali Uganda akolagana na ye nimu nengenda mu box yoyo nimu gamba nti mwami je musantu mejoli nti no go kwa saganya na ye mlima so gamba yes na nsindikira the requirements zeta agisa nimu gamba okay I can start I'm serious I need this job if I can go for it ama na gamba kale wabango ina sente tandikira wu utambulo gende uvepu mchiyumba na ngamba hao mkisa gunuka nange ngukoze se mbe mchiyumba gende chuseko mulimo gwe at least lewe nkola mulimo china yenga nkuno ugudo uvepu mula gungo yungo na pata chiyumba ulonga kugambo kutu wala mwusichi kama ya advertising nsi Canada Europe America au wewe wewe watambulira era nienda kusindikira video ze Europe Europe si ndio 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 specific but he just say say is Europe okay mm hata ni kwa ile kwa document to amuga mambo sina documents na mugamba mimi na kwani ogira ko na gamba kulokuwa nina photocopy ya gundi ya passport yange njirina photocopy na gamba wabango ina photocopy jinsi indikire nienda kukolera kuchi passport buli chimucho na nienda chikuwa saganya wabanga chikuwa saganya na gamba wabanga kuchiri wechi chuchiri okay na indisi indika yovyo process buli chimunga akwela nda gantino buli watu sambuli ya kumbe tama nyantino bali mkunzi wa bwa ingira mu process eno mwali mu agree sente meka erango inazi sasulotia anti kati chikuchiri wechi tina na wabuza ntina ye sente meka na niba namba ntino muna nge bine vintu ya process muli process jetugenda ku tetusobola kusalira sente sete tusala sente kuloku omuntu ajja na documents ze oyabera mwangu kola kuko na yo omuntu abata ina tuino muta andika process by process so, nalanda so oyingira mchintu oyingira mchintu chota manyi how much it will cost exactly kati no oyingira mu na oyingira mu ne tutandika bulungi nyo process esente zaso kana sindi nasoka kumuwele kale esente kumuwele za zaite nga mwomba ino mbane sazi kwa yo mulundi gumu nga mwomba ino mwene mbo sindika kunamba yani kunamba yori alie Uganda Ivan Musuza o inako messages o ya uje zona zili la ina bulichimu yenda kusindikira zona yenda kusindikira zona kati tuliyao tuogera ezatu wena tuke obukadde kumi ni mugamba na yesebo tuse seno ngevo ambuye nyo katize kasote mbuzi obukadde kumi bunu ngobutere kumi mubanga chi like 4 months, 6 months process wonge tuke banga chokutuka ngwe elimu obukadde kumi obukadde kumi na musanvu na buno onya within 1 month that was from first exactly from first November up to 27th November nga obukadde kumi na musanvu bwonna mbu clearance bwonna kati obukadde kumi na musanvu amazima ga kati nalini na kasente kana lini na savings okitegeera kati nga nina sister wanga ali riadi na mugamba na emu kume sister nina program eri wano etambu nitande seko mpola ayo sente zo nyongereze wano wetu ka ekintu chija tu ya amba pembi kiyari mubi na amba sente zo mungu wano mami umaru netu kano kuchuse na mbelo si namba yange jina linko zisa naduka muba antu kubaba banja kumatu wabaduka Tabo basi.
Mpulira sija sobola na kukira na mtu yenna na abe wakate mamanyi jendi esimu na sija kuu mpulira mwana tewe kula kisawa mungeda geza kwa chisawa kwa kulaba anga sente kwa sente zoto zifune tewe kule chichama uli demokuwa wala umu Be strong. Be strong. Many how painful it is. To solve a guma, you know. Many show it amu eh. Many show it. Kakati chenda kusendikira message za kakati. Chembuza. Abantu bano bomalo basendikira sente. Ku TikTok tacha aliko why can't you go on ku TikTok ku page ya commentinga. Kwali TikTok kwali. Baba yakuba chitegeza nako. Baba yakuba chitegeza waliwo nabalala bagena maso nokuba. Babanga yakuba kitegeza waliwo abalala kukubulire ndowooza yabba n'abantu bangi okulokuba simanyi nakumanya abantu bambye kati gula kitogenda ko ku TikTok no commenting n'omugambo wa mpa sente zange wa blocking nakwani ng'ogenda ku page ye bundi ya comments ya gisiba ya hide ya comment exactly na chimani atele ni kwa baba abantu banji kati ya takiza bantu komenti mwiriza juzi lo wakola video yono mwala abadaya gala mbawe nga aba wala abadida abadwa nilo msajja hizi mko follow winga nyo orona kuruwe nyini na muku vira onalie Uganda na muku vira kusimu ne nga njagala mu recording kuzikunambe nukuvuko wate wajimanya ili na jijamu nga njagala mu recording mjikeeping kuwelezi ya gendo kuhuli leri nyali ya ngenga nenyo nyola kona jake simu ye ogena kumpeleze katinza chambuza after you pay all the money ngoma zaka tokumale wukadekuna mshavu batu ukabatio kublocking baku gamba chie chiganyo kutuka kuprocesse kublocking chenjagala wakumanyi tewali tebangamba umanyo urunako uwa semba yu uwa habiri mumu saavu sente uwa semba yu kurisivinga zaali mwabiri mumu saavu ukumalo kurisivinga sente ya zidi sivinga sawa mwenda ni jitunu kati ukumalo kurisivinga sente ni mwabu ni mkubile simu tino ncha mwja kunyona anti hizi sente za semba yu zibari bangamba anti mwza get it get pass okay mm. Okay jimu kati sente muzifuni orudako mimba gambo ncha mwunona anti yes vera ready mkua no nene tegeka vulu nji nyone nesula kati mbuza mbulu nji ngono mwami ya kugamba aliwa umami omu ali Uganda angamba ona onakona ku TikTok ya agamba aliwa ali mu Amerika kati nga ne Saudi nga bagenda kuno nayo batia ndino oli ali mu Amerika agamba nti akola ni akola mu wa starvation camp bundi immigration oulira ndino ye akola mu immigration kati ye akwatagana ne ba boss ili bakukulira boss nakwatagana ne boss ne bakukulira documents okuva mu kifo kyoli oba oli kata oba oli wa kati mbatuma abantu but naye kati kambuze bagayizi mwe mutamusobola kulabako kintu kati mbu natuma abantu ne bakunona okujja mu America ne bakutwala direct mu nsi gyogenda mu ne bakunona okuva Saudi ne bakutwala direct mu nsi gyogenda mu nedda kiri bwekiti kati ye bwe bakwatagana ne boss eri ne bakolagana ne embassy ya America wano ojitegira kati embassy ya America wano kati singapo ochibadde kitufu bano babadde banona ne tukola documents ezisigadde zonna feeling everything nga tuli eri mu embassy ojitegira kati nzo kyakyembuuza
Bali wa kugamba sentence no it's for the process. Exactly. Gwe chichiche bakulaganga. Anti chichiche bakulaganga nga bagamboke osasudde okatibweza obukadde mukaga process yeno je tutuseko. Kino che tukulaga. Kino che tukulaga. Awo katwe wali ekizibu. Mwe nabuza nga chino kati. Nali njagala kumanya sente zange zigenda wakati tutuse wanu eki waliwo te musobola okuyibereza. Munange bangamba nti bintu buli kimu kiri mu computer. Baloza ati baba atafa bata somye nyo okitegera. Ndi ngogamba document ndaje paperwork. Because that is paperwork. Abanga bati everything kiri mu computer kati paperwork tugenda mukolera mu embassy. Naye bansindikira ko document emu ya paperwork. Ndino ngende njia kubwetu kamu mwembase ngende njikoleji photocopy nge njikoleji badisi tujitiri nge iye muyo kaje vansi ndi kila kubaku mbuli chumucho nga chako maro obukadde kumi na bumekana bugenda kumi na musanvu kash kumi na musanvu kumi na musanvu ezange za alinkumi milioni tano ezisigadde zonna sisita wange yampa obukadde mukaga waliwo mukwano wange omuyampa obukadde bubiri kati omulala akola kati what is your sister saying mukwano siyogerangako naye era tebamanyi gyendi nadduka najjake namba gye bamanyi ene namba ate wali agimanyi iyo njagala mirembe singa nafa singa mbadde njayogera mu muntu yenna singa nafa kati osobola okukola emirimu gy'omuwarabu kweri mukwano sirinza nagatambula ndi wano nkaba bukabi buli lunaku kuva lunaku olwo paka leero nkaba kukira nalisana nga nkunoonya nga sikufuna onemeddeko ne ngambo waayi ng'okuba amasimu okuba namba y'abawarabu ng'ate ndi bize bwe mpuliriza mu audio zo nenamba mukwano ngalindi bubi pampa kati omuwarabu yeta kubuuza no waayi kiki ekyokukaabya buli lunaku mukwano nakaaba wamu namulimba amazima ga katonda omuwarabu namulimba nti maama wange mulwadde kyoba nkaaba nayo kyalya mukama katonda mukama katonda yangamba buyambi nenfuna omuwarabu ng'ategeera agangambako n'okungambako genda weebake owumule nange sina mafaa kugenda omuwarabu oyo mulungi mukwano mulungi sesobola kumugamba kintu kyona mulungi ddala singa muntu singa muwarabu mulala bambi sandisobodde n'okunsuula wabweru nandibadde wabweru naye bwambi womala onyamba abana abantu amazima ga katonda gwenfune buli kyetagisa kyonna etegeeza ogambye ono ali mu Uganda yaani ali Uganda bamuyita Musunga Ayvani gwe wamanya otya amannya ge anti gwe oli ali America yansindikira mundi yaabwe nakuleka amanya goli anti naali kamendinga nti ugenda oyogere nondo omuntu yakusindikira national ID oba yakusindikira ki ekiraga amanya goli waliwo like requirements like this is the way they drafted their requirements and then down le kuma bairo mpanere ita manya gyo jina ako Musunga Ayvan yes kati simani wa yeye kenyini yeye simani na ye ne kuma bairo mpani amanya gyo jina ako kegadja okay I know Nando was a depression. How are you handling depression of that money? Because that money really sent a ninja. It is too much. Nebozibirizo olaba sente zongazi bazitwala
Sisobola na kwebaka. Neto o ensi yonna ndabanga. Nechaye amazima nga Katonda nechaye bulamu bwange bwonna nkoleredde bwerere bwerere. No, are you having hope of kusasura abantu bano? Exactly. Actually, when immediately I get the money, the first people to clear, and even omani, but then the omachi, what is the young age? Did you come? But then the one on the local, no, you said the abantu pola pola, we are full of go, come where is ango, you mudja yo. See, now but you make your sentence of mundo. Tuswade, singa walio kende kumachoba wazwa msajja oba wa msajja ya zikutuwa lako, it would be something different. Ntumunda nge, mbuna kanyaja na mimba limba nezimuwa. Eto chanja ulu. Omani, na ye. Kiliwe chitimuwa miwuma. Sente, mbubanga tomanyi, mbubanga mwusito manyi dema wanja, mkwando sentezo nyingi, tonso ula kuyimbiri na mwandu. Siri na wanja mkula mwuga angeje, narimbe, deko na yu. Sirina, I'm going to go to the house. Mwala kunanjo la yola kudu njinyo katiru na kurumu nali into down ichintu na chizi jira kumutwenti ringa wakulu oh just a way of faith nga nga gala mvamu nga mpuri randa siri na mugazo mwuzi chiri hawa just amazi mamba te mfunde ania kutas nagina ya katoro na kuoroga pasango ulujuru genda wakulu nga lukale I don't know. Katimba deni hizi balibo batu uka mkazi wange wano mugambe ntino kajoloro na kuwa seruko miyawo wachite gira na nese ndeza angezo mbade nkolele denga nye mbade ngeenda mule gira nye abade taina tabu yona wachite gira mbade ngeenda chiru unji no ichanya mba antisayo mkisagambo mkazi ntingenda singa na mifo singa necho chandi bade chizivu katijendi wachite gira na ye chintu ni tisire ni mwasabi kula mwa kubuko gira chintu chone wumkazi na kole miri moja angejo na bulu nji na buli njo katolo baku gambia nino nkena magena wasuza wete gese ubaku chima ina ba nchima
Ivan ali mu Uganda. Nimo feli kanti mami Ivan katibana na sawa mika. Nti bumekiriza abasajja bade bagenda okuno na bagenze Jordan. Nina boke tewali mutawana. Oluna bolwadda ko nsindika message tewali anzira. Oyo yobadda ko nsindika message tewali. Na yeba zibikula ne bazisoma. Okitegeera. No sindika Ivan no. Bazisoma bulungi nyo ne bayokola ki. Yes. Tebazisoma naye bazibikula. Naye omanye ekintu ekira baina akakundi kawanvu nnyo. Waliwo n'abalala gwe babakozesa nti n'abali mu embassy wano mu Saudi. Kyekyambuzaabuza n'okuba. Nga beefuula bali mu embassy. Kyekyambuzaabuza. Exactly. Ogenda okulaba nga tebali mu embassy nga bakozesa. Nga tebadda mu message. Neŋŋamba ekyange kiwedde nfudde. Okitegeera. Kati waliwo omukwano gwange omu ali e Uganda ne mmukubira essimu nga nali namuliiriddemu ki ekintu namugamba nti naye kati omusajja wuno yeefudde kirala musindikira message tali mukunziramu simanyi kiki ekigenda mu maaso ne mmugamba sooka omusajja omukubire gwe ali e Uganda ombuulire kiki bannange oyo omukwano gwange we yamukubira essimu omanyi okumuboggolera n'okujjako essimu tebamulinda na kunyonyola kintu kyona nga bwe yayogera erinnya lyange n'okujjako essimu omusajja n'agijjako okitegeera kati oli mukwano gwange nankubira nti munnange ebibyo bibi awo we nategeera ate lwetwakoma nakwogera lwali ennaku z'omwezi nga nnya December yes we nakoma kati olwo ne basi n'okera ku makyanga bakublokinze kati okumblokinga ku namba eno jundi nga bwe nakugambye nti namukubira nga ayagala mmurekodinga bambi yagenda okuwulira jasa erinnya nakujja ku simu ye nakumblokinga ne bwe nsindika message tegenda ate abali eri ate oli omulala oli omulala ye taatagala manya tareceivinga takola ki takola ki ye ta receivinga takola ki taddamu takola ki asirise ok kale soko mpeeka ebintu byobujulizi bwolina tutandikire tutandikirawe kale kandi kuweereze kati era ngenda ddi kuweereza kati kale kale mukwano bambi nsaba onyambe ntaasa ngenda kola ekisoboka ngenda kubuula kyetugenda okukola Olidi, okay, naye toddamu kulowooza ku kwetta. Okay, please. Okwetta si solution, naye ddamu kwano. Bwe mmaze okufuna kati nzikakkanye n'okukakkana mmanyi ojogeeta kunnyamba. Kale mukwano kati bimpeereza ntulabe. Okay, please. Omukyala oyo muwulidde ng'ayogera ku mwami ali eri fumanyi oba ali Canada aliwa ababasubiza emirimu simanyi wakolegana n'embasa yaki simanyi nze ndi eno ali eyo ku TikTok abantu ku TikTok mwegendereza omusajja oyo nze sifuddeyo ne bwana bavaayo okumblackmail naye nze mbagambye mujja kusasula katusooke tuwulire ezimu ku audios ez'omusajja oyo ali eri zeyogera n'omwana muwala nga bwati bwamupeeka sasula sente kino simanyi kiri bwati omwami wamukubidde munnaye kakati nzigenda kukuvaako kubanga nkulwanyeeko kitegeeza omulimu bagenda gukugyako bw'oba toyanguye okukola process gye nagambye munnaye omwami gw'ongamba buli lunaku akukubira essimu n'essimu yo teriiko mukwano bw'oba tosobola kukozesa voice note sirina bwe ngenda kukuyamba kuba sijja kutesitinga buli ssaawa nakuwa ennamba y'omwami omukubira akuyamba processing record documents naye you're not responding to him ate oyagala okukuyamba so
kola nga kyenkugambye olabe ng'oyambibwa ng'emirimu teginnaggwayo kuba emirimu gigenda kuggwayo. Okay. Nga tumazao omwana omuwala oyo era ayogeddeko ku musajja ali eno Uganda kikoza akakundika nene nnyo ono bwafuna sente azisindikira ono ali e Uganda bwe yakola ku mpapula Katule audio zono era ze yamuddangamu bwati ono ali e Uganda bwati weyogeranga naye. You send it on this number. This is my number, Ivan Msuza. You send it here, then we start the process, my dear. Right now, don't delay. But what time are you going to send? Because people are many, as I can tell you, there are many. Are you going to send the money through mobile money or MoneyGram? You tell me, I tell you how you can be sending it quickly. Tomorrow it will be late for you because people are many, as I can tell you, my dear. People are many. Are many those who are contacting me from Mr. James? So if you delay, it will be on your side, sweetheart. Nyabo, kenaba de gamba sent wali sindise ku mobile money direct. Kubabona gamba ati no siku western sina budde buforma muno processing. Sente wali sindise you have to send the money on mobile money direct to my mobile money number. It brings my name Musuza Ivan. When you are saying to send through mobile through Western Union, I can't get out of the embassy now. I can't get out. I can't move out. So, Derek. Your party A. Yeah. Tuko mau muchi? Party B. Program Zula Mazima. Onalia Uganda. Oyagala toyagala. Ogenda kuatiwa. Ato ogenda kusasula. Echo chidja kuhunze. Mugenda kusasula. Nchidamu mugenda kusasura sifayo che mugenda kuogera sifayo che mugenda kublakamelia sifayo che mugenda kola umaru ngambi mugenda kusasura umano uyu. I love you so much. Respect. Saga la kumisa mude. Uga mwagade mpavu muko. Katukomao. Bye bye.